Oyinza okugamba Bobi Wine asirike gwe. Bobi Wine omumanyi. Lumbuye, va mu struggle ya NUP. Bobi Wine teyaganyeeko kusigala ng'oyogera eby'ekisulo byo ne basiru banno. Bobi Wine yagambye ekintu kimu bwe muba muvuma Kabaka temwambala bukofiira. Gwe lumbuye, ekyo ekitwe kye kyakubangalala nga kabuleta ya pikipiki. Hey, zanyira ku principle. Vuma Bobi Wine olabe lumbuye bakuwana wana. Lumbuye w'oba oli musajja ddamu ogambe Bobi Wine asirike. Kino ekitulamu kayettake. Omanyira principle wa nupo gwe lumbuye. Laba kiri kisami sami kitulanga enkima. Kiri Kenya kiyoza mbwa. Munakyo kituboolira. Kabaka mulwadde. Gendo yoze mbwa zo kisiraani. Muganda oba amuwasa gwe sami sami owa mighty family. Muganda tebamuwasa. Taliyo tayoza nika z'abakazi mu America. Gwe lwakuba oli kibi. Sami sami oli kibi. You are the most ugliest person mu nupo. Nacho kiwensala yakyo. Kiyegebi nnyo. Kabaka mulwadde. Oli dokita. Abaga mulwadde so wati oli musawo. Exaggerated importance idiose. Gwe kakazi gwa ka Patricia Sewungu. Oba muganda wo Sewungu emupita kubulira. Kakazi kona kakalu. Patricia ono ugonde kojo mugezi yalwala de Panama. Anonya president Museveni amwesepe. Kojo mugezi te walwala de Panama si ye kuluma. Kwa byo nabiyere mwesi Patricia Sewungu. Lumbuye. Kojo mugezi mufuneko we mukoma. Buganda muri kukubo chama. Lumbu yozani na kupese chia mungwe. Hei, bakuwana. Lumbu yademo vume Bobi Wine olabe. Vume principle gwe. Oli mulebeze vume principle gwe. Gwe lumbu ye gwe ngamanyi gotu deko gage. Mvuma Kabaka. Mbukabaka murade, anjanjabe. Sila ya jaj. Nyoko luachite mjanjaba banyamu habayine nziku. Baka dama muri yeyo. Nziku yabalu marumada. Luachite mjanjaba. Mpana mezi ba jude bisirani mwe. Lwachite mufa Kabaka. Umutu teru wala mloza alimoto. Mbukabaka atari weweru. Ajajabe gwengani atubulida chisirani. Okula angani. Lumbu yozo kumanyira Bobi Wine. Bobi Wine ya kwengani tulabama anyi kwa kweru mbuye. Lumbu ya ina manichi. Nga following. Oli kuchisa cha Bobi Wine. Buli ya uli dati azito woku singa Bobi Wine. Vamo chibina. Gendo kule chicho. Bobi Wine ya principal wa NUP. Gwe rumbu ya gwe. Okabe Bobi Wine ya sirika. Gwe chirumbu ya gwe nebita mabiyo. Nemwe singe gude dalu. Banyaba na Uganda tulagawa. Gwe sami nobya, nobya sami bo gwe. Atasura na kwe yonja. Nawe na oyogereku sama sajia Kabaka. Nemwe chichiba nangi. Chichiba chiri uo. Gwe lumbuye nakulabyo manyira Bobi Wine mbo Bobi Wine sirikira dala oyinza kaba Bobi Wine oyagala nyoka bako kusinga Bobi Wine Kabaka Israel Highness mwenyini yagamba Bobi Wine nja kujayo mugeto ndaba abantu bo lwaki Kabaka yali akogedde ko lumbuye Israel Highness yagamba principal Bobi Wine namga olunaku lumunja kujayo mugeto lwaki te yagamba gwe kisirani gwe lumbuye oyagala nyoka bako kusinga Bobi Wine gwanya gaba Bobi Wine asirike lumbuye lumbuye gwani wasomachi kwa uline basiru banno mu kubenduru nagamba da Bobi Wine nengamba abanop nemaga abantu baje bali bagala nop lwabivubuka byo birumbuye binonya views oyinzo kubango yagala situwa gongo vola Kabaka